scarf in. Xaverians kwagalana. Alesi kwagala kwa kutaka n'omutima gw'omusamaliya omulungi. Okuyamba buli ali mu bwetaavu tofaayo ani. Bw'oba osobola ng'oyamba ate gwe manyi osobola bulungi. Kati ninde kuwulira byonna okola okuva olwaleero. Mujye mu musibe namwe. Kale Katonda kuyambe buli w'obeera obeere ng'ekitangala kya Kristo mu bigambo byo ne mu bikolwa byo mu linnya lya Patri n'erya Mwana.